Wabado katemba makagomba kwa mjalo wa Kampala na pina naga isimpala kaongezi kona kuruguru ya ingide mnyumba. Jivaka ni niba Isaac Simpali sangi bebusiga. Ni esibira munda. Wana bocho muri rwai tulo munda miro kuyamba ko okusalenzi zenje kubanga nabira belabenga kuri gutene sibira munda yokwana police yabaganyiza ngabaga muri kimenya mateka cyaje abinganeza simpala mbere ira bwatyo ne bogira police amafokole bibamanyishye bagarokora bayagara kuta muzee yuya kasata tabana be kamutirawo na fetulinze tulabenga amuta tetugenda vawa no pakanga nabira from nyombe Kubanga tetujja kutebereza omuntu agamba yali badde alwanirira omwami nga bali wamu n'omwami lwaki atalwanirira eya oli yabayingira ekifaananyi kitulaga nti bali amuleba balina kaki This one, what document does that lady have in order for her to be in the house? Ndakuwabeeramu muvubuka atuyambako balaka gwe bakozesezza ate nabbi abaitabeeramu adi tabeeramu amaze emyezi etaano Obra bafurumizeze mu kumotoka nabira ze yaingiri na zile twa video matumbi budde nganabira chaka nyo kufuruma we bokede nga basikale bebulungude wabweru ne mundo kusobola kulaba nga bakuma emirembe ebi bade bigenda maso nga sempala yetala munda munyuma nabira bwamulangira chokanga yigalide monjo awo poruga lwa sempala bekukode nabira gwe bakamende kuvola yava mukalulo kwa walodi meya yachoka Mami sempala zeyera ndiza yekaye kabuli kimuche nacho nacho labao ntuyo ze na yolwa lero bolaba omchaya go yasulanga naye ku beni chiwanuka mu flat nga mutusiza mu mbere efanagana bwetyo olabira ddalanga fa abasajja luteko okwegendereze nnyo yakolebyo nabyo na gano maka si bya bufuzi biri byadazanyira mu zara era abasinga wade bamanyi wade banda banyu naye Musonge zino zonna zonna gano maka eno CFDC yanakolera mu Katemba eno SNUP yanakolera mu Katemba kusaba kubina mpulira wa Sempala okyo mukulisa tuse mu kifo ne DPC yokabalagala ng'ategeeza nti Nabira amenye ekiragiro kya kkooti okuyingira ennyumba n'amanyira badukidde mu kkooti okulaba kye bazzaako kati olunaku nga kkooti ebwa ensalo kubona libona biri ali tali mu nnyumba Nekati olwajjo honorable Nabira yayingiddemu wa mpaka ekitegeeza kati status quo honorable ya acting in contempt of court yajemedde ekiragiro kya court David Sikayobya yakusakidde gulenu wa Okere TV